Omukolo gw'okwebaza omutonzi gutandise na dduwa ey'okwebaza Katonda olwa Hijja n'okudda okwabo bwe n'ekitiibwa kya Hajji. Omukolo guno gwetabiddwako ebikongo okuva mu gavumenti ya wakati n'eya Buganda, abakulembeze mu ddiini y'Obusiraamu n'abantu abalala bangi. Supreme Mufti oluvannyuma yeegasse ku mukolo guno era abawagezi ab'enjawulo basabye abagole okuli ne Hajji Ayubu mukalakaasa okunywerera ku Allah ekiseera kyonna. Tusaba busabi Allah tabaraka wa ta'ala abeerenga amulaga ekirungi era akikole n'ekibi akireke. Ebyo byonna by'okola ng'obiyita bya dduniya ogenda masuulu nana ogenda kubibuuzibwako kati ki eky'edduniya? Amakulu okolerera akhira. Buli kyokola kyonna ogenda kukibuzibwako ne bwe kiriba kitono kitya, olaba ogenda kubuuzibwa ne kukutunuulira munno mu kyenyi kye ng'omutunuulidde n'ekyenyi ekitali kisanyufu. Ye ku lw'abasiraamu be Wambogo Ssebo, tubeebaza okulaba nga mutambudde n'omukozi wa mwoyo Ayubu mukalakaasa, ne mumunyweza ne mumuwa ekitiibwa ne mumuweesa ekitiibwa. Mubeere abakkiriza abaki munno baaba akuyise okutumazaalibwa babiri Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban Galavuz atendereza Hajji Ayubu mukalakaasa ng'omuntu omukozi atayagala eddiini ye ate n'asiima bonna bamuyambyeko okulaba ng'atuukiriza okugenda emekka okukola Hijja. Nebaza mu maaso gammwe Hajji mukalakaasa naye bagenda basanga mu ofiisi naye ntabudde naye akaseera kenna akamala mubuweereza nga musajja muwulize okulaba nga ndi wano muwulize gye tuli wabawo ebitawaanaawo omuntu tugamba babiwewa bakola ki muba baafunye ekingira musajja eki musajjiripo ebaliko ekiri mu kyama kyekyo osanyukira ku muntu mumwe kira kyamuwadde ganumuwakuwa ebibyo ekimanye ki ye obeeraawo n'onyiiga n'oyogera ebingi kati gwoba omaze okwyita okwokutogera. Omugole Hajji Ayubu mukalakaasa ate nga ye muyambi wa Supreme Mufti asiimye bakamaabe mu ofiisi ya Supreme Mufti ssaako abantu bonna abamuyambako okugenda e Makka. Ajasani mutimi okwebaza olw'omutima omugabi n'ondowoozaako waaba abantu abangi nompa Hijja simanye nti ddala kituufu ogimpadde naye ng'ogimpadde. Bantu bangi balina ssente, balina obusobozi ne batumenya abalina omutima gw'olina. Anyumiza olugendo lwe olw'e Makka n'ate endaba eyalabyeyo. Wane Uganda tetulinawo musana, wallahi omusana gwali e Makka. Tetugumanyidde, tetulina kyetumanyi. Naye singa bagundusa oyo yatugamba nga lwakatuuka nti bannange olwo tuliramu ebbugumaza atugamba nti kati tugenda bwe tutuuka bwe tuti e Makka tugenda kukola umura, tugenda kaaba, kati tugenda naawe ebbugumu lye tulina twagala kulaba kuki twalinga bane tugenda jaseka tugende alamu zire sawa muyinza okugenda kukaaba nali buzibu ki. Tufunye kweyaliko mubaka we Kawempe ow'Omambuka Hajji Latif Ssebaggala abaako byatubuulira. Allah wabanga yakulondamu n'abalondamu ne mubeera mu abo abatono kubanga Uganda tetwaweza 12, twaweza Sheikh Bagunduz tetwaweza 12 naye abantu bagenda mitwalo, naye e Uganda tetwaweza wadde 12. Nokyo twebaza Allah subhanahu wataala olw'enteekateeka eyo era tusaba Allah subhanahu wataala bonna abali wano Allah tebagendangayo abazzeeyo abatwale ate abagendayo Allah akole ki abeere nga abazzaayo. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukurumu. Allahumma salli ala maulana.